ayalondebwa loza katonda tosako abantu bonnati tutwenkana kana mikisa niate Jakana yenga kinomu abirine bisatu akutuna nakusoma obwongo bona kusoma endoza yo ate naraba engeri jo kutereza muko as a psychologist so tuyanzo kana unakolwa lero latubazo mukama abado bulamu nokutakatinda mchalo balamu nada muguno omwezi ogwali holy ramadan somu mujevale ata wale kujitambuza yatusaba Allah tusasire omwezi gukweko nga gwasanyu ate tusigale nga tuchaine sanyu eri abatulaba n'abatuliriza akati naku zino Uganda inamu ebintu biyindayinda ate nga byanjawulo okutwaliza wamu tuli mu kulayira tufiiriddwa n'abantu okulonda mu parliament speakership nakyo mwekiri kugamba nsonga nyingi tubulanganye niyo leero tulabaganye omukama ng'emugezi waffe tukyaliwo tujasigala nga tubaweereza kakati onaku olusaba twogereko ku ensonga enkulu zonna nkulu naye waliwo ku ezo zetusaanidde okuzoogerako nga obudde tonna watuyitako n'abalala baffe tubetondedde nti nebbanga liise nga tebakulaba naye katonda kulwaliwo w'oli so wenjuga Let's channel sense of the more cuba sink again. I tell no cool the more questioning and more wanga. Mongerie Monti Ebigambo Tubana being Yiko, singer doctor Yazenga Tenemboza Eda Yachi doctor Kubango Kuboza Leman, Chanja Ulunyo Kuboza Te Omontonga doctor Zendua degree Neate City doctors yet Neatens and Zikriza Yang attends Kriza Sikriza Muxoma doctorate. Kano nye magezi mubia fayo nga gemanji abalisalawu bagagwa n'okubeera Dr. Vanedda era singa tebaku at University ya Muzeyi ya Luweru University nali nsubira nti okutuuka mu 2022 mugumunja kubona degrees musanvu yali endo plan nali njya kwetobala social science izo nna nzimaleko nenga mbuza kuwa subject seze ziliyo kiki boogerako okubira mu public administration atina okola social work and social administration no genda mu kitu human resource bozetolola dura kwa subjects zifana gananga nyenje so subsidiaries zali nga ntono nenga mbuuza njawulo kyeri mu bino era tusoma yo biki nenga singa teyali mbeera ya kutuudisa mu ngeri mu bendala niba tuseka ku ngeri endala twali badde ngo right on pesa degree musanvu that was my dream not having masters or being doing a doctorate so njya kubasaba ebbanga lyo nanti bible ya ganti yateresebwa bingi era alipuuzibwa bingi n'olwaleero mukudda kwaffe mukudda mukoleseganya obwanga simanyi kyakubuuzibwako newe kinakimbuuziddwako nga nkimanyi obufu bwe bumunja kyanukula kyekyo bible kiyategeeza nga katonda ategeeza daniel nti wange gwe daniel bika ku bigambo osena akabonere ku kitabo kubanga mazima ddakisa kyenkumi kiba kinaatera okutuuka wagenda kubira okuddingana embyonga n'okumanya kuli eyongera kyekita Dr. Hebwa ate nange Jakana Somani Nadduli okuwa ekyo kitusuubira tekitumanyi naawe ali ebbali ku ludda olwosobola okuwa entegeera yeegamba etya singa oba tovumye era tovodde n'oba ng'osaba mwagaanya gukuweebwe ku platifoomu y'emu mu ebyo byeyagala okukyusa obikyusiza n'okuwemulira ku platifoomu njya kubasaba ebbanga lyonna okuba abawuliriza abalungi Katonda abampeera omukisa tuyanza sebo yugwaita Suleiman Jakana bidabiri mukaga temwera bila zaita kumukwira campaign kwa bigambo byo tubyetaga mu parliament unite neba whenever fugibwani kastano bango otuchikide mu parliament kakati none songe tukendo takona lwa lero amukuru honale ensonga ezinda mugwanga na dala ezo kulonda abambagamba kulonda tekubeyo no kulayira tekubeyo nechitaba nchaiti demu nsi yafe. Abono wakakawa Buganda. Tebutere dente ende kubo mutanda. Si aliao awese sana kwa mga bako. Nsongezo. Nzongira kote. Sikufunye wakati wo mutanda ateno okulaida. Nati okulaida bagamba. Kuinzo obutabayo. Nyate zendo za kuja kwa kubo lugu balonda. Bacha abagamba tekujja kubayo abatuuza bamukwabo mayo ingambo za Uganda zibawo bwezitu zistaina ko bwino wachi ulide konto kunda kwenzo okulaira kwenzo obutabayo
njagala kutegeza bana flashlight channel atera ebanga lyo nange ebigambo bwe tubiwanga tubisinziza ku nsonga zaffe bwe tumanye ensongera bobojiraba njagala kubategeeza nti tuina kye tuyita empires ezize zitambulanga kumpi tulimu empire ya mukaaga gye twasemba ndoza ne ya Ottoman Empire oba gye tuyita Turkish Empire botunulido Turkish Empire ebanga lya twala era n'okufuga kwali olwaleero tebalibwa nga empire kati ate olwali tutunulidde America ngaate lye buyungu eddene lye twali bade tutunulira nti eri tutta amawanga agasigadde kubanga buli wawula ekigambo America egamba ki naye ate tulina kye tuyita Russia nayo gyeringa super power ne tubeera ne kiyita Iran nayo nga super power ku bwayo North Korea nayo super power naye emabega keri mu kujjanga tuzimba obwa superpowerizimu obwo buli ggwanga lyatwalanga kasere ggwanga eddala okuddako n'okutwala obuyinza tetujja kiisaamu maaso njagala okubategeeza ebigambo bye bimu nga nsinziira ku ekyo kyuse entegeerayo gijjeyo eri ogambe nti Uganda nga bwe tuzze tutambula mu byobufuzi byaffe ne political terms bwe zize zitambula si kyangu kya keera nkyanga oli ayise mu ttanuulu n'agibuuka n'omutegeeza nti mu kusemba yajja kulemu okuyita mu kadiba kiba kizibu nnyo kizibu n'entegere ebeera ya kibuya buyo kuteera enkya n'ogamba nti nalemererwa akalulu n'empawo abiri omusango nze kennyini ne nzirukayo mu musango ogwo ate ne bukeera enkya n'ogamba nti oli tajja kulayira kano kaali katego kaffe bwe twakirabanga ojja kubba omusango gwaffe era tubajja gwoza bulungi ate ebyobufuzi mu ebyo ndabira ddala nga tuba tudde mabega tubeera mu gaddi benga lye n'okweteeka mu butaala ate obutajjansa nitulekawo elements enkulu ziteekeddwa okutunuulira ekyo kyo bannayuganda sikirina ku kigambo sole abo abakkiriza mu opposition tukkirize nti okulayira kamu ku kabonero akalaga obwenkanyi n'akalaga obukulu bw'eggwanga kubeerawo kwaliyo nti twagenda mu demokulasi ne tuba nga tumutaddewo naye tubuuza tajja kulayira ate abaamulonda baalonda ki abaamulonda bo baalonda ki tukkirize nti opposition cannot accept nti yawangulwa era ddembe lyayo kugamba nti tetwawangulwa netugamba nti temwawangulwa nti ye ekooti netugiyingiramu ne basaba obujulizi nti mubuleeti tubuse ku mmeeza tutunulemu gwe n'oddukayo ate gwavaamu statement ga nti tajja kulayira yes tajja kulayira naye nja kubasaba nti mu abaana abaganda mugezeko twala amagezi ag'olukumi olwenda mu 19 The Buganda Youth Association bwe yawandiika ow'ekitiibwa Kaggwa n'emutegeeza nti tutunulidde mu ndagaano y'olwenda eyo bwe tugyetegereza abavubuka baalekebwa emabega naye ate muwandiise ebbaluwa n'endagaano y'olwenda eyo ng'eraga nti mulese ettaka mayiro akenda ak'abaganda abaliddako nga ffe abavubuka b'olwaleero temututunuulidde oba nfuna bulungi Kaggwa bwe yafuna ebbaluwa eyo yagezaako okutunuulira ebbaluwa eyo n'obwekkenneenya era yatwala obudde buwanvu naga nti mazima dda endagaano y'olwenda yabeerabira katunule mu ttaka eryo tusobola otutunulamu lye tugenda okujjayo ku bavubuka Bayanga Youth Association basobole okutambula ngalowooza ku bavubuka abaliwo omulembe ogwo entegera y'abavubuka bali muffe mweri kyekibuuzo kiteekeddwa okubuuzibwa nti ojja kukowoola nga Jakana Nadduli ayise naga nti bane munneegatteko ensonga ABCD tusooke tunuulyamu ebyo byaba tunnyonnyola mulimu magezi kiira tulagawa abaana baasibwa wano 2007 nga bali ku besigi abaasibwa ku kabaka agaaniddwa okgende Bugerere abaasibwa ku Bobi Wine emabegakaawo abazze battibwa tetunnalowooza ku mbeera zaabwe kutunuulya ggwanga nti wawe tekeddwa okutambulira abantu abo bavaayo batya babeere mu hamone badde mu bisuu byabwe olwaleero oleetawo mbeera egamba titajja kulayira akantu ako kali wasse ddala mu bavubuka abaffe mu ebyo tuteekeddwa otteekawo nga ddala opposition yeetegeerekeka yali taddewo ate kiwakanya central government mu ebyo biteekeddwa tebalega nti ddala twawangulwa ne tusaba nti ekintu kye twateekako essira kino gavumenti ekitunulemu olwaliro okulayirako oli yali badde opposition yewandiise kiwandiiko oba ebbago lyesaba gavumenti ekyuse mu kisanja kyayo 2021-2026 nga bwe yeetegekera 2026 ekomawo etya tezzeewo n'okutunulya mu nsobi zaayo ziyayitamu
erongo setia egwanga lisobola okutambula kulwa na Uganda atolwa ile buganti wali okulayira mbuza nini nanyini kintu ekyo operation gundi yenanyini wacho Bobby Wine nga napo era president wayo ba opposition ibine bebegatira mu ebyenjawulo cho kyani ekirowoozo specifically kuba kitambula ntajja kulayira mbuze kibuzo kino bwana alayira bwana alayira nanga usimani kale tuve mbyo kuzanya byekifuze byekyane kitono kudira abana abato mu ntegeera oluso kwata abanaffe mu mbeera ya information jibalaking nokozesa advantage mu byobufuzi gwe noganti jja kuita mu nsonga eyo abasigalidde basobola okugoberera njja kusaba muto mukulu wange the gladiator akirize ademu atunulire ya addression yebintu bibiyajja nabyo manifesto ye constitution nebisigalidde byonna ebikwatagana ku kigambo napo naye empisa nazo tuzetikkire wamu mu nkola yaffe y'emirimu tugenda okutambula ademu abage ebiwandiiko akole constitution yeyiye akole kye tuyita manifesto yeyiye atunule system ngaagitunuliza mu manifesto ye eyebintu bina ku bitaano ekisoka economy ekisoka politi ekyokubiri political atune mu mbeera z'abantu social ne contemporary problems zazitanga mu kyo addemu hatunulye religious factor agattewa mu ntegera y'eggwanga asinzide mu nsonga ezo atusizeyo byetutekeddwa tunulako nga direction tukayana tukaanira kuki so si kibuga kikyafu twaga kibuga nga kiyonjo bakyere eyo ntegeera nayo obona aliko nga his excellency president mukyafu yeye atafudde ku kibuga nga n'obusa bukulukutira mu kibuga ateeka zambi naye ayita mu myala gyegimu naye mbuuza gwe bw'onojja tojja tunuulira ekyo nga y'ensonga yokka wa eggwanga lyo bw'oyagala litambule naffe otuguze ebirowoozo ba Jakana Nadduli tukwegattako tutyanga oleese ensonga ennambulukufu naye okkeera enkyanga gwe ntegerega atajja kulayira mu ssaawa ya leero mba sikwawudde na mutego gwa besi gye bwe gwali ne Museveni yennyini bwatyo bye bibadde bibeerawo ani ku besi gye tajja kulayira omusajja agenda wetulye ebbanga lyonna aliriddawa afuga akyembuuza gyali naye alinga eyafa kale mu ebyo bye tutunuulira mu byobufuzi tutunulire nnyo nga ati wetutunuulira emigabo gyaffe mu bwakabaka bwa Buganda nga Bobby Wine akezaako tutambulula atugende nti okusinza ku ggwanga lyaffe n'obwakabaka bwaffe okusinza ku ggwanga eryamu eritugatta twali badde tutunuulira ensonga eno neeno neeno naye ntegeeza central government effe ennyo okutunulira ABCD kubanga ebyo bye biruma eggwanga lino naye n'asinzira ku ebyo bwe kuli bakulondebwa taggwamu maanyi Bible kyega nti mugwenga muyimukenga akaseera ke kadda agenda okudda engulu okukola resurrection empya kale mu ebyo bibadde bitambula byatajja kulayira nze sibiramu makulu kubanga nebuuza nti bw'anaaba alayidde omusajja agenda tukiyimbye ennyo nnapu n'ekiyimba mu 7 talina gy'alaga bw'amaze okujja ate ne tusawe gamba nti yabba akaki akalu bw'amaze okukabba tugenze mu kkooti awaabye omusango yadduseeyo elementi eriwo ntajja kulayira kale ebyo byakyana kito mu byobufuzi tutunulire ensonga ezitugattira awamu n'eziruma eggwanga nga ziri wamu so si manifesto yange oba ebizibu byamuye manifesto yange kyali badde kituufu nga n'ebiwandiiko weebiri ebireeta abayivu okusembera ku keeke wali ogamba ki tutunula mu kiriwa tulongoosa tutya kuba kiri otekeddwa okukwata naye ttiimu gy'olina tennavaamu mulaka newankubadde lwamu walimu badokitaaz abala bali batya naye abo bazze nga bakutunuulira kyamuli si babo nja kukusaba nti mu mbeera yonna oba okola addressing of the NAP system ddamu otunuulire biki byoteekeddwa okwetikka ebiyamba eggwanga eryawamu n'okusinziza ku ndowooza z'abantu baali badde beetaaga nfuga ki mu gavumenti yo gy'oyagala okuba nti otwala kale mu ebyo byatajja kulayira anaalayira nsaba busabi oyo gwe kikosezza akitunuulire mu bufu bwe bumu mu nnambika ennuŋŋamu aleme kukulembeza kyoyo oyo kyakwagala Museveni ku ggwanga nange bwe mmwagala kubanga nange mbaamu kyawa mwendi naye ate bwe ntunuulya situakica n'embeera gye tutambuliramu kwaba bamuvuganya okuvaawo okwe nnafu nnyo keera nkya kutunuulira kiwawaatiro kya nsiri n'okigeraageranya ku nnyonyi ebuuka kwa byonna bibuuka bwa byonna bibuuka
kale nagamba nti ebigambo ebyo njabbi komyawo kwekyo kigambo kwekyo nti kulayira si kulayira niye mbuuza mu kusembayo bwana alayira is the end of NAP or opposition or not tutunulire ebirowoozo ebitugatta era ebitambuliza awamu yes yo Suleiman Jakana webale kutukwensongezo jitangaza mukensi mukuru honorable yes omanyi Uganda yeyinsi egwa muke ebintu ebyewunyisa setuja kuchigdingana ne mpulira ko wachinfuna ko your personal ideology towards that is it applicable to President Museveni umeme chitajimanyi mu Uganda mwedi echi chitongo tachimanyi kwa yagambi itabimanyi ebintu ebyo kuli anti muntu asasula amasenzi unit nusu lukumi dolamba nagamba ebyo mbadde sibimanyi tino jebiri is it kutuudisa chitofu tabimanyi abamusembe date advisors are not worth to update him chalume speech ye njagala kutegeza banna Uganda bannange kino kitukwatira ko most especially abaganda lwaki nkozi se kigamba abaganda kuba nti bayina yo element yabwe mu masa ugensoro tuka ko nemba tegeza njagala kutegeza banna flashlight channel wamune banna Uganda bannange ensonga ye munti President nze bwe namulabye ku TV ngayogera ku nsonga eyogera ku bulumi we buli wakati wa middleman oba gwaita ba blockers abali wakati waabwe ne umeme naga nti umeme ajabanga ba blockers bujuta kimanyanga ne yese mukutunuya kwe bigambe ebyo n'obusungu byaragize n'okunyola naga nti temuli mu moyo gwa gwanga nga ye yakibuuza natidde mu watira ne tunulira nti his ex the president mwera bize dwachi njagala demo atunulye che Twitter 10 points program nga abazi tunako kuva mu nsiko zakolebwa bobe nyini nga batunulide nyingo nti gwanga litugenda tukamu twaga tulitambuze tutya abaganda bali bakana bali banji nebi byasigaira mu bitudde batugera ko mu episode zise batunulye nenze njagala mu nyingo ya namba musanve yo ngabwe ndidoya yagamba nti we shall redress all the errors committed by the past regime njagala situle nyinge eyo ajiteke kunakulu yali alaira mukinara mukaga yagamba nti this is not a mere change of guards but it is a fundamental change mbuza ebanga linokuva buyayogere kigambe echo kinana mukaga mpaka 22 mugomo waliwo che Twitter fundamental change oba it was just a mere change of guards kubanga nyingo namba musanvu ennyo nyola kyonnane kigwayo kwe begwanga libyetaga politically, socially, economically, religiously, n'ebisigalidde mu activities z'eggwanga byali linnyonnyola ekyo kyonna kyetaaga okukolebwa ne kibanga kiweddeyo. Kaakati nze bwe namutunuulidde ng'agamba nti tamanyanga umeme eri nti n'obunyazi mwe buli nalabye ng'ate ye kennyini yatwefuulidde. Naye obulumi bwe yafunye njagala abutunuulire n'abaganda bali badde mbatunuulire ensonga era bagitegere mu bufu bwayo. Ekigambo bw'otunulira Owen Fosdam yatandika mwaka 1905 mwogu mpaka mwaka 1905 mwesatu nfuna bulungi bwe mara okugwa batunulira ekitiibwa Mutesa bateseganya naye mu nteseganya butya bwe bagenda ofuna muddamu kubanga bungeza lye gitaddewo esapulayinga amasanyalaze agagende Kenya kubanga Kenya yali emaze otunulirwa mu bio nga ya industrial area wabula wano twali ku bulimi na busomi obunfuna bulungi obulimi bulunzi n'okusoma education kati industrialization yali esituliddwa ng'ejja kuba Kenya bungeza n'ekisala weteke ku kiyira ekyo esewo ddamu egabanya amasannyalaze naye ekyomunda ekyaliwo emabega ate bamuseveni kyebatayogedde n'abakulembeze abayitawo emabega waakyo lwaki mwaka 1953 kabaka yawaŋŋangusibwa ng'oggyeko factors endala bamu wangangusa okusinza ku ndagaano bwe yali ajagala ekolebwe ey'amasannyalaze nga yitakkiriza mu nkola ya kinyazi gavana Cohen n'amutwala n'ebirala ebyali bigattiddwako naye percentage mu ekyo bw'osoma endagaano ya 1953 yakolebwa nga 1953 yakolebwa nga eraga nti Ssaabasajja Kabaka yasaba nti amasannyalaze gano bwe mba mugamba nti gagenda kukolebwa nze gwe bayita kabona Ssaabataka nze nannyini ttaka eryo mugenda okukola ki ddaamu eyo ekiyira
nabaganti amasanyaze nesenze mugendo tekamu sizigana netu jateka we miaka 10 kuba mwaka 2015 na mwesha tudamu reguduao mtu ale miaka 10 mwesha sule sente za mwezi gendo kuva mujjo tujja sinzira ku ndagani yongo ese miaka 10 Buganda twale percentage ya 65 ngamwa abazungu mtu ale 35% kubanze nanyi taka nze nanyi nimaze byonna endagani yone bakiriza nti 65% jasa sulwa Buganda erejja kudda mengo na yebo natunulide Museveni nga yala ganti ayino bulumi nga ate baganda be batabani be bana bera musayigo gwe guli mu kintu ekyo kubanga yeye nanyine kusako mukono kwezo government agencies enene bagambya sendingira behind the back owulira behind the back ebyo bibye ebyo tebikwata kugwanga bwaba ayomba kati chenja gala mu kyekiriwa atunulira obulumi Buganda bweyisemu nga tewe bwa percentage yayo okuva lwo muzungu etwale myaka 10 ejo namwe mutukide mbuyinza katemuko atangadde singe 10 nechi ne mukiwabu waganda oba mmengo kakati gobo boli no bulumi abo nenga ato bulumi bwakutusiddwa ko banabo era mwecho cement obulumi obubula ganti gofira kugwanga oba percentage yo tekeddwa funa ku masanyala zago ngagwe sekinom ne buganti olumirwa buganda bagando baba na Uganda ekyo ndabanga wabadde olimba muko dwachi ebanga lyonna kitwita aba mirongo tiba aba masimbano babbi banna Uganda mu data ne airtime ekitabanga nawo munsi era kye kimu kitongole kiwaitamu mwebyo bitongole ebikulu ebikumi banna Uganda nga baavu ekitongole kyokubi mwoyisege masanyalaze tewabangawo banga lyonna bwe tubadde tutambulira amasanyalaze ago gawezeza ku mwana wa muntu mu Uganda kakati bwe nalabye nga his excellence avuddeyo nga ayomba bamu baba midomeni abo babbe nnyo yabuze ko bategeza kubeera crooks obo mufuna bulungi nalabye nga tewabaddewo kisa mu mbeera yonna mu bigadde byaddayogera era temuli mu bulumi bwonna okuggyako obulumi nga budda mu ye n'ab'enju ye okumulimbira awo nga percentage maybe yetaatuuka naye Buganda percentage yayo tegifuna nko mu ndagaano zaayo mu ebyo bye mwakkiriziganya na Ssekabaka Daudi Muteesa buyakakiriza n'omuzungu n'abakyala batekewo ddaamu eyo essente ezo mulizisasula ddi gwe bwoba owulidde bulumi nga bakunyaze baganda bo ate nga batabani baabamu bewassaamu ate Buganda bulumi ki bwerina nga tefunanga percentage yaayo kuvya ddamu ak 15 mu 3 ofuna bulungi kale mweke kyabaddewo bwe natunudde ng'ayogera ku nsonga eyo nze saajira byemu kyamagezi kisinga ku kwekyo kugamba nti temuli mu mulamwa bw'aba ayogera ku bintu byonna eby'obunyazi entayali bw'otunda ekitongole kya agulikalica kibbi bubbi twatandika ne Nads n'agijjawo jjo lyabulamu wano naga nti Nads ndibi naleeta operation wese creation yakyusa bukyusa bakuumi teyakyusa nkola eyo byonna byonna nga yagala bitunu ya mukisaa kinakuna mukyezo ne kine kya securing your future adeya tunude nyingo namba musanveri mu NRM redressing all the errors committed by the past regime tuchusa tutiembera edemonteko nga banna Uganda basobola okujeya galiramu yaba ffe tuddamu kubuuza batya era butya banna Uganda nfuga kije bali badde betaaga okusinga entegera yo nga gwomu naye bwogamba nti ekyo kaki watunde ekyamasanyalaze njagala kutegeza yo excellence nga secretary ani chairman wa NRM ekibiina mwe tuva tewali wa mulamwa ebitundu kyenda mwenda ku buli kikumi mu nfugayo era gobo tunulidde umeme yo kanti wali obuzibu ne revenue tunula yo tunula ko mba amasimu Uganda Telecom ogezeko tunuleko mu agulikalicha bogenda mbyo bulamu yo kisosagana kutunula nayo kusonga ate gwe banga lyo nabaddu yagalo tukumira mbwavu olwali okuvaayo kute kunna bakubera judgment ntufu nti kyogoba tukitegeera ekyo kikyali muggwe kubanga wali badde yogera ekyo nga ne action ziwe ziringa bo bagalire naye ekyo okudda okuganti oyinako kiwayogedde nze sekirabye mu makulu yadde okujjako nti omugabo gwe bakutere ku meeza naawe gwono otwala nga kugwo so si kulwa bana Uganda ekyo bwe kitebwe kyabadde mu analysis yange okay kirungi nnyo atenga speech yemu oba ojabeko bulungi na damu na gamba nti ye ekyemwe wonyisiza nti abanarwanda bajudde nnyo mu Buganda akaduka statement yako yagambye atya
egame ntino Kampala yonna ejuddemu banarwanda abaganda bajuddemu banarwanda mu speech ya mjia badako ya badayo yogera sakale bikubana ali kawadde birozo bingi kale out of there sigana kugira kone echi yabadde ategeza chesali myo kusine myo tege na tutwach tege devulunja ao yebanga lunaba leta chimanyanga anti baganda bebajudde mu kibuga Kampala mbanyaze ttaka nokubba properties za Buganda wali yasingo mona Rwanda era byavudde kutaka yiranga yogira kutaka bwaba yogira kwecho anti abananda bajudde mu kibuga Kampala ani yabaleta siye eyabasse mu constitution yani yeye kakati byeye buza koyi tumuleke tumuleke ah wewe usome kwanza fumwe bale kutwagala keep subscribing ku channel keep subscribing ku Facebook amune ku Twitter handle tuchaliwo nga kubawereza no mukuru honorable Jakana honorable yes omanyi recently kokasene bade ku ya NRM mm. awamune nope mm. nope wo I don't know it's about politics to jita tutia oja tutangaza muko mm. seven wafuba babanga inayo state address mm. in opposition if not state address mm. bagenda mu caucus naonga bagenda mu caucus mm. watu demonstrikachi bona watuvuga speed ekinjo take do kumanya ebanga lunati tunafuna mukulembeza ali wase mugwanga Uganda mm. Echi chonchi damu era nkibategeza mu abantu nolide era bandaba banna flashlight channel ne banna Uganda bannange egwanga Uganda okuva twafuna obwetwaze tetufunanga mukulembeze ali wase taliwo ebanga lyonna tutekeddwa kopagana mwebyo byetuweereza oba kuvuganya mu mvuga nyetaina makulu leta zimba tutekeddwa kuvuganya kusinziza kugwanga libanjaki egwanga lyagalaki irrespective ngo tunulide ekonomi yalyo lizito wachi dyali badde tekeddwa kubeerawa nayo kuvuganya kwebirowoozo mpfe nga tunulide bya byabufuzi atenga tunulide nyo element ya political parties ebyabufuzi twali badde tulowooza bantu negwanga ekitaliwo abakulembeze bonna abazizembe tutunuddeko olwaleero gwe nnyini omukulu n'omutandaba tebannabaamu mwaganya gwonna gusobola kusitula ggwanga Uganda tewali balowooza bibiina kubba byebintu ebyo gwe bw'oŋŋamba nti NRM yayise caucus for ever since 1986 caucus zituuziddwa ziyambye ki era zivuddemu ki nansi nga tolo okuggyako obulumi naye ebizibu babyogerako bingi ekyokulabirako Museveni yakajjamanye nti umeme babi yebbanga lyonna abadde afugaki bwabanga sikwewugguusamu ebesekawo kumi ebbanga lyonna yavayo nayogera ku bantu poliisi abalamuzi abaamagye wuye ebitongole byonna n'abitunulamu naga nti bali banguzi n'akireka obwatyo ng'awuuta supu na kasupu kano kantuuse bwatu bwe yatukola naye ekibuuzo bwe kiri gw'obiraba otya ali eyo ng'oggyeko okuteekawo omukwano gw'atwagala Museveni agende tulina gwe tutaddewo ali wase kyenkana ki mu ggwanga lye era asitudde kyenkana ki birowoozo ki byaleese ebyo binaasitulwa Dokita Heebwa mu bwa Dokita bwe ne bisitulwa Jakana mu busomi bwe bwonna kyali ne bireeta ate Profeso omulala ne bireeta n'owa wansi nga tusobola okwenyumiriza mu ggwanga ffenna kyenkanyi mm. nga buli omu musiteeke mwali mwatekeddwa okutambulira eggwanga Museveni ebbanga lyonna lyalifuze emyaka asatu mu etaano toyawula yasoma n'ataasoma ate nga bangi abatasomi nga bakosezza baasoma tuli opposite nekwe bitekeddwa okuba mu ggwanga Uganda kakati ate opposition ni bwejja ate ebikolwa byayo bikoppa bayise ba opposition bannaabwe bonna bwe batunula trade esigala yemu mbuuza omugaso gw'ebyo ogwa opposition guliridda waawo mba sigulaba koka simwaziise simambi abaddeyo oba butunatunuddemu ebyo bwe babeerayo nti babayise namwe ne muyita
mutesa kubichi erebi gwana gwango kuulira tusunulire erabo tuliba bakugattako nga tumaze okulayiza kwa parliament nge mazo okubuka lawo club opposition naba kabaye kina mu abasatu abali mu parliament bagenda kuvaamu mwasiki olwaliyo napu ya jana amanyi ne vibunga nene ekirungi kubanga byofuzi webitu ebera mu kwezi makutekeddwa okutambula na yembuuza ekisanja kino nga ate mukiri ekyaliko mubadde opo mu parliament ne mutekawo nensasaggereeta okulwana okulinnya ku mmeezi entukuvu olwaliro muwezi omuwendo nga mweguli wanaabawo okussaawo amagezi mu ebyo byetaagisibwa okuwakanya government policies ezitategeerekeka ne mukkiriza ne government policies ezezize nga zirimu omulamwa ne mutekawo ennongoosereza bannayuganda basobole okuganyula neggwanga okusinga okukeera enkyanti twatudde mu kokasi mu nninda enzija betunaatuukayo kama waffe ajja kulongoosa oba nfuna bulungi dokita kale awo tukyabulamu abakulembeze kubanga kino sikitubali ya Bobi Wine nti Bobi Wine yatuuka dda mu ntebe tubala kwaba bazenga ba president ebbanga lyonna nali njawulamu owekitiibwa Muteesa kubanga oyo yajja lufumu nga yali seremoniyo mu kugulawo kintu naye abasigalidde bonna tetunnaba kufunayo mukulembeze abadde wase kabe Museveni tabadde ate yatuyiyeeyo nnyo mu ebibadde bimusuubirwamu kasita yakulembeza amawanga n'atunuulira amadiini n'atunuulira emikwano n'atatunuulira individual met in a straight manner tuteekeddwa kutambula tutya n'atunuulira ate obubbi ng'ate ye mukwano gwe n'enguzi kubanga ebibiri obayogera ku Museveni nguzi na bunyazi mu gavumenti kaakati bwe tugenda birongoosa tutya ajja ateekwa okuba nga ataddewo omumuli n'ekkuba erirabikanga n'ebirowoozo bye bw'abiteeka mu bantu bigulibwa ne bisembebwa mu nsembe ennuŋŋamu byetaagamu okwebuuza n'okuleeta empola abaffe n'obugumiikiriza kikulu mu ebyo tugoberera naye sinnabawo obugumiikiriza mu abo bagoba ne gwe bagoba talina bugumiikiriza kati ababiri amaddu ne gwagoba mangi ne gwe bagoba amaddu gakyali maki tunayawula tutya kwabo nti naanajja ebikolwa bye tebigenda kufaanagana aliko ng'ebintu tebitadde mu buwandiike abasomi bangi era bayivu bangi batunulira nnyo ebintu ebitambulira mu mpapula bayivu bangi abakulunda analysis ku ggwanga lyabwe ba economists bwe batunulira eggwanga bwe liri balitegeera naye awo bwe tunaa tetuvuddeeyo eno kokasi yatudde n'eno yatudde amakulu nga mulinga abavuganya mmwe nga ababiri emitwe ebiri gwe bw'okola kino ayinja kukola kino ebyo tebizimba ggwanga tutunulire eggwanga nga Bobi Wine wali badde ayogera mu ggwanga emirundi esatu mu mwaka okuvaayo kwe kwali badde wase nga kuli genuine naga okusinza ku gavumenti bwetamudde mu myezi gino esatu ntegeeza abakitiibwa ab'ekibiina kyange kya naapu wano we wabadde ensobi abali mu paalamenti muteese ku nsonga eno n'eno n'eno fatuwa neeyita ne baba nga basobola okugoberera ebyo kokasi yabadde tunuulira bayivu ki baalina balooyas abayinza otunula constitution eyo bituli ki ebirimu abitegeeza ab'ekibiina kye abayingidde mu paalamenti basobole okuteesa ku bituli ebyo egavumenti eyitibwemu esobole okuteekawo ennongoosereza abaffe bwe tutunulira mu government agencies ne ministries ezaateekebwawo nsobi ki eziriwo gavumenti etunule mu bintu ebyo birongoose ng'ekibiina kino kisobola otunulira ekibeera ekyebyafaayo ekirabwako naye wano toyinza bbanenya tebannalayira tulina batunuulira oluvannyuma lwakulayira naye olw'okuba oleese kiri ekya kokasi tu kokasi ate ono Museveni yayise n'ono yayise amakulu nebateesa tebikola makulu tebiwa makulu byakyana kito mu ntegera y'ebyobufuzi awo tukyabula tannabaawo tannabaawo singa kigwanidde nga tusobola okusomesa qualities of a good president. A good president. Gwanga Uganda gwe lyetaaga ate tutunzo twitwalira ke sawa bbiri. Era ogwo musomo gutegeke. Mbalage qualities mwe bitunuulidde nga tu following ki era tugoba ki. Tebanna bana kubirowooza ko yadde 2%. Naye oli akana njagala kubeera. Naali ya kyakana njagala kusigalawo. Naye nga kubiyita nakola 2% yewera. Kugwanga Uganda. Kikulu. Kalawo tugwanidde okubanga twetunulamu nga n'abantu tubaleeta bwe tubasembeza n'ebirowoozo bwe tuba tubibassaamu twali badde tutambula tutya ne bonna be tulina tetulina ali wase pointi yemu nga tukyaliwo omu
kuba kulembeze mu security ya Gambia nti mona aba planning okutegenya kuno okulayira you will face it rough. Rwachi nabo benyini baina that mentality nti anything can happen at any time. Okubateganya kutia okutateganya okulayira kwa security office kintu chotekeddo kutegeya nakalema yale se papodaga be plaka bibi no swearing in mwenyini mwenyini to my personal analysis zinalozeza bwenti ngomuntu nti muni mu abantu ngachi wagamba okuudisa president oba muudisa kulira ko sent mbona chituteze ngomuntu ye osobola okujulo okukodobwa mu 7 obuyitiridde kubanga nabo abo mbakola nabo apa mberi yankuta ngabate ko mutira odi koyo bane byo butagwao nga security nyi yewandikide ivapule ebyo ebereko bwe bijjamu omwaganya lwachi njogedda akantu ako najukia kono mwaka 1998 mu omunana ngamazo kutoka kulonda waliwo gwenje okusirikira amanya nenga balinga basatu bana aba wandika ku muzeyi aji Nadduli meja nti yega sene itongwa basule government ya Museveni era ba wandika mikumbe je baluwa mingi ne reporting abamazo zitulira ku miteteme ne bajiwandika ne bajiwereza Museveni nti Nadduli yagala kulya amulukwe afuna bulungi yes, Amawulire ago gatuuka ewa muzeyi Nadduli omugenzi center mu yali abirimu nabasigadde abaffe bamukaddanyira wane w'obulenzi we bali ba reptinant n'olwaliro misala bakyagirya abaavaamu ebigambo ebyo nga bamusiba ku mutwe gw'oli otegeeza Museveni nti oyo yegasse ku itongwa n'amutegeeza nti njagala ojje ng'omuntu omukulu Museveni n'anaabaamu amagezi otunuulire ensonga kikyajja kikulu bwe babanga bagambe ddala nti ndina itongwa nga nabo bakakasizza ne bakutunuuliza n'ebwo obuufu ne bakulaga n'ebitundu bwe tubadde gwe tuukayo bagambe njagala mundaga itongwa yaliwa ne badde bateesako byebiriwa n'ebife bye tubadde tuli mwe twamwegattirako naye bujulizi bugenda okujja ne buvaayo ekintu kyabaddira naye wekitiibwa Nadduli ebigambo yamugamba bye mbadde njagalamu namutegeeza nti nze bwe nkutunuulira abaana abo bayiyizza ebigambo bingi okuteekawo kubamu ku ffe be wajja nabo lwa bukodo bwo gwe mukono gwo kuba mukodo naye bwe batunuulidde bute bayinza okukubbako ensimbi balina kuwaayiriza abo be wajja nabo n'okuteekawo sente for research okkakasa nti basobola okufuna ku sente ezo naye obukodo bwo bw'otaasumule ku mukono gwo kubawa ku nsimbi bangi bagenda okukuttisa nga si batuufu baakutta nga bamala googera kitongwa yali aliriddawa eyakwatagana ne Nadduli na wano bwe kitya bwe kiri ba security operatives bangi baavu ate bangi tebakwagala era nga baagala ogwe nga baagala bafaanagana Jakana Nadduli yayogera obwogezi olw'ebyo ebyensobi gwe z'otakyusa ne bagamba nti obusosoze nabuwalanye oba nfuna bulungi kaakati na bino bwe bifaanagana oli bw'agamba nti twabeetegekedde weetegekera otya abantu bo tonneetegekera mu agriculture sector nti tuwaffe tugenda kuleeta bi tractors 8 oba 10 nga buli gombola tujiwa tractors 25 tutadde obuwumbi 5 bwakwewola kw'abo balimi mu kuteekawo obulimi bwa okuteekawo eddagala lifuuyira n'okuteekawo kw'ebirime ebyabwe baagala tractor ogula mafuta balime ku large scale onyumya byakwetegekera kukuwa mayigo abo b'okulembera tonna sauna system kutunuulira nsubiiki awo government eteekwa kusooka kweyazangayo kennyini n'eryokwetegeeza abantu naye abalinga abo nze siba museki mu government n'ofumayo statement mu kupakukaako ng'olinga zenga emdiga zibafuidde emirere mba nakukutta edda n'enkuggalira kubanga gwata abale sensa sagga esinga obunene bulijjo bwe bakwata ne drone babadde babatwala bati bamala balangirira naawe muteekewo saaki yammwe mutunuulire nti bwe tukoze research tukutte bano ne bano bwe bali mu kintu kino mubakwatireyo mu kimpowooze muteekewo n'emisango gibalaga ne mubufu mba mubutadde mu kooti obubalaga nti baakola ebintu nga munaabuteeka mu bantu bajja kubutwala era babukkirize
than okere nchanga operative mukuru nakalema govu deo no yogere ebe tubetege kede era tubamanyi ogwo muzanyo gwa chana kitonyo mubaba bofu entegera nto egwanga likuzo tibira mwebyo kera nchano tune sawa yali longo kyasa ngo mujasa atambula ku street nga yamba de uniform Museveni, intelligence iyo bwete bwekuwa jebali abakesi baba wansi abatambala uniform neteka lyali senga teri mujasi nafulu mabala kisinga mu delivery nafulumira mu uniform absolutely na yene batayani batuuka abe tulina be banaka le maskiriki abavayo ne bayogere ebye kyane kito sente ze bakubalako nete banaba kuvamu kya magezi kinza kuzimba nebu kwano jya tebera bo yagala nebi no take dwa bijja otutya chente gido bategeza chiri chimu tukirize obatu gane egwanga tirinna bakubulukira muwabo basobola kutereza bintu ebyo nga tuchali mu nteka teka za kudao abaganda tebajja kubebati kabaka tajja kuba kino bwe bino bwe biti tetujja kuba wattaka nga tuchali mu ntaleze ze kyane kito tosubire mu kulembeza agenda kujja kutereza gwanga nga bacha nendoze eyo egwanga lya fenna wamu neke keteinza kwenkanankana buganda tesobola kwenkanankana kala moja it is impossible tetusobola kubira ku stake yemu tuno kufana variances yes wana mawanga gasingo bunene buganda busoga bunyoro tetuyinza kwenkanankana ate buli bu stake busigadde butono engabana ya keke ya ukane nebya mawanga tubyejemu twejemu bino twejemu biri nebo tunulira abantu twetegese era na fetu bali ndiridde ngomanya bannanyini kuchitegeka bebo bennyini teriyo kirala tebagala ntalo kugwa webalirango omuchomo guggwawo baina kuteka kebe tado baina keeping wange yakobambu ya gachi efuwo be kumonta baina kuma kakanda konga kaka kale kwegeneza kutekedwa kubira kunene ne Museveni oputa pa kukirabo ba kuata abana baffe nabanga abasibanga tebaba tunudde mu omukono gwe mukodo nnyo ainzo sinzida kwechi ate nebyo kugwao sina chindi obanga che babata bifudde konga yake nyini ya abiyaga la bibe bityo aha njifunye sebo irando zana mabatuliza ata batulaba mchitegede chetuliko chintu chukulu nyo tuwa tugizamu kwa kwa analysis ku speech area present Museveni mweze nsonga abamu kufe abali down to earth abali wansi abali bulaya abatachimanya nga bibe biri mukutambula kakati nolwe nsonge yo nga tunatera okumba umba mu program afu na okulwa lero amukuru honale Uganda ye yensi eyitibwa Pearl of Africa ate Uganda ye yensi abafirika kubayigirako some issues era mbadde nsaba naffe tufunemu some issues ze tulina okuyigira ku nsi zaffe ezituliranga ensi ze zino wammanga wali ekintu ekyagwako eri mu nsi ya Chadi era mu kiseera ekyo mbadde tesaakulaba wali kitulimu ku analysis naye nga kyekiba kisemba ku program efu nako olwaleero nti Chadi yagwamu ennabe president agenza ku front ne bamusanyawo ekintu ekyo bochipima pimamu mu Uganda bisobola okutuukawo ekintu kimutekeddwa okumanya bannabya bufuzi bannange ne bannabuganda banna Uganda okutwalira awamu nga mu buyungu eritugattira awamu ebyobufuzi byonna bifaanagana naye ate okufaanagana kwabyo biri waggulu mu kufaanagana okwo naye ate wansi tetukwatagana onfuna bulungi ekyabadde mu Chadi mu Uganda nga Buganda ekyali wansi era n'obugumikiza bwayo ebyo tobisuubira si kyangu kya kera nkyanti abe nosi bebekalakasiza Buganda n'egoberera esoka kubuuza ebinayo none kabigwawa abafu otuyingirayo mugabo kigwe tojjayo eyo ye Buganda n'ebibuuzo byayo Northern Region bwe baba tenye mu lutalo olwali ekapera byongo olwali olw'amaanyi basaba nnyo nti bakutuke ku kigambo Uganda naye ekibuuzo kyava w'ekitiibwa Nadduli nga bamaze okumutegeeza ekintu ekyo n'ababuuza nti nga Buganda teyasaba kwekutulako obote bwe yatutte ennyo
ngatene opne ne chibina kya mwanga magatte kyali we kirye kya United Nations bakola wochi dwachi mu musaba mugende Buganda ne sigalanga weri kakati bwochuse ntegere yo nogizizo olwalero wano mugwange eliyaffe noko pe kyali mu kyali kisobolo tukawo ekya Uganda kisobolo okuje nenga sikubole elimu nenga tekigana nti nakiri kisobolo tukeno obonfuna bulungi omugo guli ewa neighbor teguku bango ya wala obonfuna bulungi kakati na kino bwe kifanagana njagalo bategeeza nti mu Buganda wano entegra y'ebyobufuzi ekyali wala mwanga gabaddugava agatwetolodde kyovula tukyasobodde kukuuma his excellent president mukutonyegiriza okungi nga tubadde tukyaliwo nga tuli balamu naye nga tukyamutunuliga nti soko muleke tulabe wanakyusa takyuse naye akabasabwe kali janga naye kaalindiridde kubanga ekigambo kino kyali kyava mu kamwa ke direct nti kota pini ejjana nnyondo ate fuluma na nnyondo abaganda beddamu tukinunulaga nti aka kaseera tujjemu kota pini bwe bali salawo kota pini ejja kufulumamu oba nfuna bulungi kale ebiri mu kyali bisobola tunulwako ng'ebyokulabirako naye si kyangu mu byobufuzi nga n'enkula yaffe y'obuwangwa tekwatagana ya kyadi namba tu mu nzikiriza enaye ereeta entalo n'okwakula kwazo enzikiriza ya kyadi oba tekwatagana nzikiriza eri mu Uganda wano era nakyo kireeta enjawulo nga nnene ebina by'ebyobufuzi ebyaffe tubizimbye bwe bitunuuliddwamu ne kyadi bwe bitunuuliddwa nabyo birinamu enjawulo keera nkyaga nti Muhoozi yasse Museveni mbu naye abeere ku ntebe afuge ekyo mu Buganda si kyangu kyatunulako ng'ekyangu ne baddiko nti akati yasse kitaawe ajja kuba mulungi tumugoberere wapi eyo entege ate mu Buganda wano teriiwo mu butegeevu bwaffe ebyo tebiriimu kale mu byo saga tunulye nti kyadi kyekyokulabirako ekyamaanyi kwe tuyinza osinziza ku Museveni Museveni naye alivunaana lulwe mu ggwanga Uganda kwebiri bali muvunaanibwa naye nga tekigaana kutunula ku biri ebiri eri nimwetegeeza nimugamba nti ngabulabe nawe ensobi eziri wano gezaako okutegeeza ate mufuna bubenje bwe bumu kikulu nnyo ekyo kye kikulu weewaawo so mikono gyaffe mwenna tweyanza tweyanzeege mwebale kutwagala ate mwebale kwekumira ku mpeo zaffe the flashlight channel awamu wetokwe n'omukulu Suleiman Jakana mukulu mbadde nsaba mu byonna byoyogedde naddala ebiri ku president w'eggwanga awamu ne gladiator ne tutimu ye bawe kuwe forward naddala ku kyo okulayira what would be the way forward twamagezi ki tugende kololo ekintu ky'okulayira kyenjagala okutegeeza tewaliwo maanyi gonna gayinza kulemesa kulayira gava mu opposition akyokubina kitaddeko essira ddene nga nawulidde statement yo neva mu president wa NAP mukulu wange Bobby Wine tannayogera kigambo kyonna akyasirikidde lwaki nze mbanjogera nze nalinda kwekyo kiva mu ye nga yaga nti atagenda kulayira neta nakyogera bwaba tannakyogera wanumba ku byoya byanswa mba ndi ku byoya byanswa kale abali eyo sagate mutwale byange nti byebisembyeyo naye okuteesa okwamu nako kusobola okusibeerayo kuba muyinza okubanga mu lusirikalo mujemuli jemubyogera gye tutatuula n'olwenale muna babyogera eyo Jakana Nadduli gyatatuula naye nze nninda kiguddewo na kirabiddwako ekifuuse judicial notice kwe nnoteeka obuufu bwange nti awo tukutte kkubo kyamu naye ng'okulayira ngaotwatunuuliddeawo nze ate amagezi gempa gagamba nti twali badde tuddemu tetutunuulira eggwanga nga ensirika za Bobi Wine zaayita zitendeka baana bali bali mu parliament orientation yiye butya bwetuyinza okukuba ensonga enfu butya bwetuwagira ensonga ennamu ate etaliyo tugiteeka tutya mu parliament nesobola okugobererwa nga bwetumulinda dde 2026 bw'alibanga akyali mulamu osobola okugamba nti addamu ayesimbewo okuvuganya ku ntebe y'obwa pulezidenti ate aguge magezi ge nabadde ntunuulira agasobola okugatta eggwanga ne litambula not necessarily tetajja kulayira ebyo tebiri mu makulu kyogedde kituufu nnyo era point yemu which eno ekyatwewunyisiza nga yakatandika twabadde n'okuziika kw'omugenzi Kagolo munnamawulire ayakubibwa amasasi kakati twebuuza
echa yakuba masasi musirikali o government yenu echita abantu mu style eyo china locomotive nange oba which kind of the nation are we mukuta abantu eno drone ziwamba ina masasi gayindi ekinto kisoka kyensolo tegeza bana flashlight channel nti ebbanga lyonna butadde mu Katonda teri mukulembeza agenda kujja tagenda kutta bonna basi biiti nti ensi ezaakulaakulana biiti ensi ezikyali wansi wabula reti kikwe tuttira era nsonga ki naye ekyokugamba nti okutta tulina omukulembeza ajja nti tajja kutta that is impossible era temusuubirayo omukulembeza yenna agenda okujjanga wakakeeka naye okutta kwe kweteekeddwa kutunuulibwamu kutya era kugwanidde kutya nabwo ekitonze bwe ntunulira America ekuze nga batta George Floyd mu nsonga z'obusosoze ne batakitwala ne babeera awo naye nga ekyayamba mu kyo ekyalema okugamba nti sati zino zisobola okwekutulako nga zo ate ye muzungu yennyini okukeera enkya n'awanika ekipande ekigamba nti Black Life Matters oba nfuna bulungi singa baakireka nga muddugavu yekka yaawanisa ebipande gwali badde ategubula asala baali badde statesi z'abaddugavu zonna zisaba zikutuke ku kigambo United States basigale nga beetwala ekyebalirindirira era bwe baba bakyatunuya obusosoze mu nkola eyo ezo state zirindira okwekutulako zo zokka kaakati bwe tudda ku kigambo ggwanga Uganda abakulembeze baffe babadde weebali naye ebbanga lyonna atabadde ku birowoozo bye ngabe bikyamu oba bituufu oyo aba mulabe we n'oliaga nti mazima ddala tali ku Gwaffe ye mulabe waffe Museveni omulabe we y'oyo amwogerako nga Jakana Nadduli nti awookutte waffu ate bano abaana abasigalidde bannamawulire mbadde ndaba ku TV okwo ku nteeseganya za poliisi nti baatudde ensonga z'abamawulire bazitunuddemu zibadde tezinnaba kugwa gwe basse mu ki munnamawulire mbuuza bagenda vayo boogere ki ku ekyo ng'ate enteeseganya zibadde zikyatambula mu bbaati waliwo yasse munnamawulire waliyo emabega ayagala entalo zibeewo nga tagwa wa Bobi Wine tagwa wa Museveni yasse omuntu oyo nakyo kisoboka mu perspective eyo ye nga yagala tutalo lubeewo olwa interest zezize naga nti buli advantage egwatuteekwa ogikozesa natta kakolo ne muganda kuba nawulire nti n'omulala ne muganda ne baamuse ne baga nti abo tubajjewo olwakuteekawo ensasagga wakati w'ebyenteeseganya ezitambula bisobola okubaayo n'ataba Museveni mu bubi bwe ne mukitunulira nga si yeye ate n'ataba Bobi Wine naye ng'ate waliwo third party emabega ayagala okukola ensonga eyo n'ebyobufuzi ekyo gyekiri naye nga kyentuukako kyekiriwa his excellent president ayina omwaganya munene ate n'omulimu munene ogw'okuyimiriza ebikolwa ebyo ebyakritisizingibwa nga ku mulembe gw'omwani n'abote abantu ababiri amini n'obote batta nnyo naye ate ogwono guyitiridde okukola masaka ezitalina makulu kaakati ateekeddwa okuvaayo n'amaanyi n'engalo ez'amaanyi okusobola okuyimiriza ekintu ekyo eitha nga yeeyambye bajaasi baabakadde n'abakozesa nga bwe yabakozesa ng'olutalo ne lulemye n'ayita baluwero boys n'agamba nti mujje era olutalo tulwekakasa nti lwaweza na mwezi ng'amaze okufufugaza gwe tuyita kone nakino mu mpisa eriwo addemu akose tactics ze zimu ze yakozesa mu kwagala okuwamba n'okuwangula olutalo luno addemu azikozese mu kusobola okuwangula ebikolwa bino okuzimba kw'omukwano kutandike atunulire amawanga mu tabika yago atunulire amadini mu nambika yago aleme kuteekawa ate interest zazikendeeze naye wano ekigambo ky'okutta teri gavumenti egenda kujja egenda kugamba nti ejja kwewala okutta kubanga mulimu abagwana nga bo bennyini beefudde la village obokkera enkya nga beefudde collateral damage eri gavumenti oba nfuna bulungi taba nze nti nze kamwa kwogera nti nfuuka pulezidenti ne bukeera enkya nga betutegesa ate gwe byoyagala oyonoone ensi ebadde mu mbeera embi tutandisa okukola ebyamagezi gwovuddeo kujagalira ku sitesi kweya genda olime
ebintu byetaaga okukolebwa webiri ebyamagezi tandisa obiteekawo tujjewo enkola y'ebiina terina makulu ntugenda nti katwagala buweereza nti ye gwovuddeyo jagaladde aha era awo nawe oba weesaddaasi misana ttuku ng'olaba kale mwebyo gavumenti zonna ezijja okutta kwekuli era mukulindire mu bannayuganda n'abasigadde bannabuganda bannange naye tubuuza okutta okwo mugaso ki ogukulimu era kuzze lwaki so ate okutta okwabo abalabula n'abawa amagezi noga nti abajja kulabula abantu baffe ne mutta abo ate ye nzita ya kisiro yakyana kito ate ya kikopi kale tutunuulire mu ekyo ng'omwaganya His Excellency the President bw'anaaba atadde oluba wansi adde mwatunuulire ekyo ekintu okivaawo kitya mu biseera bino ebisigalidde ebyobulamu ne baganda bwesigala mu mirembe nga tebatunuuliddwa bubi kubanga si kyangu kyakkeera mu mbeera Uganda mwe tuli kati tutunuse ku bitundu nga 75 ku buli 10 nti okufa kwa Museveni tekuyinza kuleka munnalwanda nga ayina ayina ekyo kyo kiriza obagana si kyangu kyakkeera nkya nti Museveni afudde omunnalwanda yenna okkeera nkya nti agamba nti awuwange tireeta ekyapa kizibu si kyangu kyakkeera nkya munnalwanda nga Museveni afudde nadda mu gavumenti eno okubaako ekifo kyonna kyaweerezaamu si kyangu era si kyakkeera nga kyangu ddala okkeera enkya omunnalwanda yenna okusigaza property oluvannyuma lwo ebyo twetaaga tubirongoose mu kino ekisanja kya securing your future secure a future for your baganda bo era osicuwalinga future olw'eggwanga lyo osicuwalinga future olw'eggwanga lyabo abalituddemu bannabuganda ne bannayuganda kiyinza okutuyamba katonda bampera omukisa bobeerawo kiyinza okubuuzibwa maybe so tunulira ku ekyo naye olwaire wandeesemu tit for tat rabadaba style eno neno unakuba nti kuba lwaki tukoze kino ekintu nti banga liisenga tetulabagana ate nga ebyokwogerako nga bingi era kyobulamu kya tufudde ennyo ne tuleeta tukikuba left and right and center era kati wetuli kati tuli mu center tuwumbawumba n'ekisembayo ekyonaku olwaleero aleetwala Rebecca Kadaga ng'erinnya lye bamutwalaganye okyogerako ki bakya bamutwalaganya paalamenti olanya olanya wagamba naye afuuse ensonga naye ate nange sikulu noosimye nnyo abakyala no bali mu kumulwanirira this is the only post that esigaddeyo ey'omuntu ate ng'emukyala yekka kuba bwofuna eri judiciary waliyo omunene otunula eno mu executive olaba aliyo ate ku paalamenti ate mukyala yekka yalibaddewo the president ani gwo enebe okyogerako ki ekintu kino mubiyise tuzze tukyogerako tukize tugaane bwebanga ye system bwezze Bible kyegamba nti teri jjinja eryatuuzibwa ku jjinja eritalinyenyezebwa okubeerawo kwa Kadaaga tekyafuuka nti kyalubeerera nti tajja funayo bamuvuganya nti oba anajjanga musolo kandidekya ye nga bwe baddewo nga balwanira Museveni ajje musolo kandidekya naye mu kyo tutunuulira buzito ki bw'abadde azitowa eri ekibiina kye ng'oggyeko interest ya Museveni nti mbadde nnemerezebwa wano mu ddiiru yange ABCD abadde akyali wase okusitandinga okuba sipiika w'eggwanga naye bwe bibanga baabayita ne balemagana nga ne Museveni yasaddizewo amute n'alagira Olanya ne luli era Olanya yamuleeta president era yamuwa essente Muhammad Nsereko baamuwa essente avuganye ku ntebe eyo mukazi nga bano knockout naye ku luno ng'ebbanga lyonna bwe nakitunuulira mu kalulu kaffe nga kyekyokulabirako kye tulimu bwe baayigganye ennyo gundi luttamaguzi be baaleetera Nsereko okugwa aba NRM bo bennyini mu Nakaseke eya Maserengeta South Mambuka Maserengeta ago gabeera mwaki Magwanjuba Maserengeta kaakati kye baakola mu Nakaseke South baakijjanya nnyono ne batuuka n'okumusiba abantu ne bagamba nti ate bwe kuba kuzimba ate tuyinza tunalutamaguzi nga gwe bakwata batyo niwankubadde wa opposition
edobozi libadde liwulikika. Ekyokubiri, oba emirimu gye giriwa tegiriiyo, gwa mu criticizing gye gya Museveni gye giriwa. Gojjo yagala kwongerako tutegeeza nti yagala kwongerako yes. Ejja mukamaawo gyatulaga gye giriwa. Noga nti ku masitaani abiri ogendako n'erimu ku jjembe n'ekiteega. Kangende n'ejjembe lyogero limi lw'entegero singa ekiteega. Noga nti aluta maguzi komawo. Oba nfuna bulungi. Naye nga basinziza ku mpisa ezaakolebwa mu kalulu ako. Kati ffe bajjakana Semani Nadduli batwajja nti tubatabani ba lutabaalo. Batuwangulira mu lwa Saida Bumba. Singa yakkiza n'asitandinga nadde ebbali, twali badde tuyitawo olw'ensonga omukwano mu kibiina mu kitundu ekyo gwali badde gukyaliwo. Bagenda kitundu yanga kinganga gadibenga lye Jakana te yazembu independent wenaalemu era lujajja mu kamyufu ne bamuwabba newankubadde baamubba era wenaalemu ganti olwaliro katulwanyise bibiri tukuba ekintu kimu. Basi ambulera fe ba independent batuleka ne batwera bilira ddala nga teriyo era bambantu kana bambuza nti twali tumanyi tuwaddegwe tewayiseemu kibambi kibi ddala kale nabo banneugusizako munneugusa yeemu kyessaatu wala nti kyabulabe kubanga okugwa kwange tekyategeeza nkomerero gyendi akaseera kali tukakatonda n'akuba ekkubo naga nti Jakana Nadduli kaakati ssaawa ya leero obuweereza bwo mbwetaaga naawe genda oweereze. Wendiyitirawo era nabalumiriza ne mbategeeza nti ono bw'aba akoze bulungi tekitegeeza nti pate yakuyise jangu ovuganye atwagala biweereza bw'aba wannapu akoze bulungi munnakaseke sente muto wange animanja sebunya ate ekinziza kiba ki leka ekyo ekifo kibe nti kyafunye omutuufu noonya awala w'onoojja oba onfuna bulungi kaakati kino bwe tutunuulira ekyalo Rebecca Kadaga bw'otunuulira ebikolwa bye badde biri wase okuyimiriza ono nti tojja ne Museveni waba yasazeewo nti mweyambudde olw'ebigozo bane gibadde giriwo naga nti mwenna mugende kakasa nti Museveni tali ku Kadaga ali kwolanya kale amaanyi ne vibe gy'owulira aga nti olanya yazze n'amaanyi ago siga olanya oyo Museveni kale abali mu parliament kimulina okufaayo ennyo kwe kutunuulira n'okussaawo kw'ebirowoozo essente zireme kuba ziba maaso mudde mutunuulire kikolebwa kitya era ekigwanidde okuyamba omukyalo oyo Speaker Kadaga asobole okudda ku ntebe ekyokubiri naye bw'aba akomyewo kyensaba kisigala kyekimu ave mu kukolera pate mulundi guno atunuulire eggwanga lye n'abantu abali tudde mu paalamenti kubanga badde bayitirizza ennyo okukolera ebibiina ne beerabira ensonga ezo ekyokubiri baddemu batunuuliremu abo abazze nga ba opposition bali addressing ennyo buwayiro bungi obuzze mu ggwanga ne agency za government nga parliament bwerina omwaganya ku kyo ebirongoosebwa birongoosebwe obuyinza parliament erina bungi okusinza katundu ka ya kacyenda akatundu ka 77 ne 79 obuyinza erina bungi kaakati ekozese maanyi ago eyambeko kumanyiga his excellent president mu Fountain of Honor nga tetunuulidde pate naye nga bwe kuba kutunulira Kadaga nga bamuyuuya manya nti amuyuuya Museveni teriyo mulala yakirimu oyo yaba akirimu teriyo mulala kale ndakikemu ekyo ky'amasomero kikomyewo ekyo ky'amasomero bye bimu ku bintu ebiteekeddwa okutunuulirwa nga biteekwa okuweebwa obudde bungi naye ate era nakyo nga tekyawukana ku kye nnakunnyonnyodde nti atali Bobi Wine atali Museveni twetaaga tutunuulire ennyo intelligence ya Museveni eyo n'eya Bobi Wine nga zeegasse mu bobuli omu ku bubwe obwa independence bwe ani ayagala okukozesa advantage wakati waffe bw'abanga gyali basobola okumuzuula naga ti waliyo third party gutanategera ali invisible obanga si kyo nga waliwo omukono gwa gavumenti ogutonzeewo invisibility eyo ya third party esobola okukozinga kino oba opposition naye esobola okwongera okukyayisa Museveni mu kimu nega nti okwokya amasomo kijja kubeera bwe kityo nabyo bisobola okubeerawo naye ate bwe tutunulira mu percentage y'obumu tuzze tutambulira amasomero gazze gookebwa ku mulembe gwa Museveni ebitundu 85 ku buli 10
ngechibi goze sa siga tegeda banjo badde bagocha nga babadde ugendo tunia mbintu evyo munda esomero libadde mwenkaya nanti gundi ne gundi chamule sida ne gundi babadde baka nesomero yunga baga atuwa la shesi ingobu nene echafu demu somibali ocheza atolu mwoga sanga nga moche nga government interest ebadde banje ekifecho ne mugano kiza government ekitwale oluja otinge somibali ocheza botunulira paka ya debanga libajjo kyereza nga botuna ba businessmen abali abagalo twale bifebyo balwa na chifulwachite mvao ne bayo cha business ne mugwa abane mujja ne muwogana namwe ne babo cha ne mugwa gino kujja kutinti aba ne tulemeddwa ashitutoga no vayo nti ate hamu yazimbye wano kale ebintu ngebyo nabye tago kujanga bitunulwa mu gwanga okutunulira sadi pate ki eri wakati abo bateri wo sadi pate ekyo tujja kisa ku government. Wewa, tetugenda kusuka oba na fetu ya zatu ya nze mwebali kwe kumira kumpe, mwebali kutuaga mwebali nyutu simila dela. All our friends all over the globe in London, UK, those people in Vancouver, France, Italy, Jamaica, South Africa, Australia, South Sudan, naona ukumira no mu Kenya, omu ni Rwanda, South Sudan, Tanzania. We love you so much. Thank you so much for loving us, and thank you so much for watching our programs, and thank you so much for sharing, and appreciate for subscribing on our programs every day. Here we are with our honorable Jakana Suleimani. Sajino tumagala nyo pebgambe vamo azimbe kwanga. Aba mwama doba katikido, never nang. Singa tulonda katikido, ndoza kuna agenda kali. Kuba advice ne komeza musindiki asana bakatikiri ebigambe bivamu Yesu kuba bizimba bakwa kwa Buganda lwacho tuvaona akumata 10 mpera mweraba.